Bukedde TV emikolo n'embaga buli lwa Saturday essaawa zibeera 12 zennyini ne Sunday nga tukutusaako emikolo emirungi eminyuvu egy'akabi era nga mukwano ku mulundi guno nkuleetedde omukolo gw'omukyala omwana omuto omuvubuka ayina Favour ayagalwa byonna biri mu ye. Ono omwana gwe nkuleetedde actress, presenter, TikToker and proud kadama. Omukyala gwe tuyina omu yekka wati nakawere waffe wano ku New Vision Phoebe. Phoebe kukkiriza era nga mukwano leero tusazeewo ku lw'okusaba kw'abangi ababadde batugamba nti baddanga omukolo gw'omukyala oyo mugulaga ddi, omukolo gwa Phoebe gujja ddi. Mukwano tusazeewo okuba nga tugukuleetera mu bujjuvu ate era tugenda kuwa kasavu kanyama, tugenda gigatta emikolo ebiri embaga ye n'okwanjula mu ssaawa emu eya Saturday era nga mukwano ze zimu ku highlights ze tugenda okuba nga tukuwaako entonotono wekkaanye kyali kitya nga naawe onyumirwe. Nakawere kulika baby oyo no gwolaba yazadde omwana omuwala omuzungu afaanana kitaawe enzolwa. Tubayozayoza no program y'emikolo n'embaga essaawa eno yennyini nzikiriza kutwala ekayunga wabula nga sina kutwala akayunga gye basobola okuba nga abako baffe ab'ensonga banoonayo omwana muwala the Black Beauty cat face Phoebe. Njagala okutegeeza olugoye w'olina okulujja wali wamu wokka City Bridals. City Bridals kyekyokuddibwamu kyo erigga omukyala yenna ali eyo. Oli mugole oyagala kulabika bulungi, oyagala kwambala onyume, onoonya gawuni, onoonya dress, City Bridals kyekyokuddibwamu kyo. Balikulumu Street ku kizimbe kya California Plaza level esooka shop number IF08 ne IF09. Duka Bunambiro osobola okufuna ekyo ekirungi ate era eky'omutindo ku City Bridals. Katutandike n'eddiko yali mulungi ddala naye ate omugole we yali agenda okutuula nga woolabawo baali batimbye colors ennungi ezasobola okujjayo ekintu kyabwe nga bye baali bakyagala omwali kala ya white, pink ne green. Ate ng'era terrace we yali agenda okutuula ku gazebo ye nayo yali nnungi nnyo ng'etimbiddwako ebimuli mu kala ya white, pink ne green pozi ne ka cream akatono ate era nga mukwano ne chandeliers eza silver ennene baziteerako waggulu ku Epsom board yali ku gazebo y'omugole. Amato aganjazekeke no kisebo nkulage bali be batalina bannange kabaka asiimye naye n'abeerawo ku mukolo tumwanirize baffe Cuucu Magulu Nyondo Nantawetwa Bemba Musota Woligwa Wendigwa. Abasawo bo baali babateeseteese bulungi era nga mukwano baali mishanana gyabwe egyalabika obulungi munda basoosayo ka dark blue ate era ne kungulu ne bateerako sky blue ne kavaayo bulungi. Nga wekiri nti mu nju temuba kkubo era we batyo n'abaana abaali ewaka ku luuyi lw'omwana Phoebe baalamusa ku bako baffe ab'ensonga ne bababuuza mu biti eby'enjawulo. Sijja kweyagaliza nga mulokola ataagala kunaaba. Ate akola atya? Baba atidde amazzi ayimbawo kayimba mu mubiri gutukula. Wannaaza ng'atukudde. Abeewange engalo nga siziwulya. Sama vivi kati selector jagalo nonyeza akayimba kawile mukabya I found a love. Oh katukole wetu tinga wakanonya akalono kabuto seti timo zola baslo egalo baslo oyakubuuzizzaako mulaba taata wano waliwo abaali bayomba tajja n'abagamba tetulina bisoobooza byammwe mugende engalo z'abaana
Akalulunga sikawulira bewange. Akalulunga sikawulira. Mwana mulezi gato yaga kusibula. Dadi ono kasigalewo mukyalo ono. Etata nga bebenkana. Fa basigadde tugende. Change your problem. Change your marriage. Olwono mukwano ne ssenga ow'ensonga mwe yajjira alondeyo omulungi gwe tumanyi ffenna era buli omu gw'aba alindiridde okulabako omuko ow'ensonga omulenzi omugogofu omulungi Nzora. Senga omugagga ngambye kano kanaboko senga nakano kako senga nakano kako senga nakano kako senga nakano kako senga nakano kanaboko nakano senga nakano kanaboko senga tofukamira tunagenda kisaati just nakoze kwa kupika bikula alieri senga nakano kako Era olwamala Phoebe naddayo mu nnyumba ssenga okubanga amunona ensi n'ensi emutegeere ng'emulindiridde okuli omwami we wabula Phoebe yayambala n'anyuma. Yali very smart okuva ddala ku make-up we enviiri ze buli kimu kyali kyanjawulo nnyo. Yeetegekera omukolo yaguwera ddala time diko mumulabye buli kimu nkugambye tuli ku highlights ze twagala okubanga tukuyisaamu wekkaanye olaba omukolo guneno ogwa Phoebe gwatambula gutya n'omwami we Nzora. Era nga mukwano omuyimbi Mary Batayi yamukulemberamu n'ennyimba ze ez'omukwano. Nga wekiri nti omukolo ogw'omumanyifu nga serebu tegubulamu bantu abo banjawulo kwaliko abanene bangi okuli Ajat Kuluthumu kuliko CEO Infotrust abo nno bantu be kuliko JB kuliko abantu bangi wano mbukedde Nacha Jomi yaliwo producer waffe omulungi Ivan yaliwo nnyo w'emikolo n'embaga ate nga mukwano Bruno Betty ye yakulemberamu bakatumwa omukolo lwaki tegunyume. Yes,
njagala okutegeeza omulungi Phoebe olwamala okubanga atuuka wati mu kidaala amaze okuzinamu bamaze ofuna photo moments n'omwami we era mukwano bannyina abalungi ne basitula ekimuli kubanga bayina bye balina omutegeeza ebibatumiddwa. Tulinamu obuwombereza abweta bu chocolates akubye tulekere olyenga ku obwo nga bw'otulinda. Abasoga tuliyo akamuno nga tulikawulira owulira nzikiriza mukwano gwange omulungi kutegeeza nti wano we tukomye ku kwanjula kwaffe bingi byalimu era bingi obirabye ate nzikiriza olw'obudde tukutwale mu mbaga. Embaga kyali maridadi sana. Omukyala ono enviiri ze bamukolako zajjira ddala mu kiti eky'abavubuka era nga mukwano yalabikira ddala emyaka gye egimujyamu yadde nga yali agenda ku kituuti okubanga ate agattibwa empeta agattibwa n'omwami we afuuke mukyala Inzora omuwaati era nga mukwano we twogerera Phoebe tosobola muyita linnya lye nga togasseko Mrs. Inzora. Omukwano gunyuma kubanga baddaga bagala bana babiri ekintu bakikwasaganya maanyi. Weekend yali kwanjula ate nga mukwano olunaku oluddako embaga era embaga kankutwale mu church wekanye wali ku Kampala Bible Church olabe we byali nga bakuba ebirayiro mu church. Tukulisaayo mu kitundu ekisoose kakati ky'ekitundu ekyokubiri ate nga mu kitundu kino ekyokubiri mwe tukuleetedde omukolo ogw'embaga ogufuula Phoebe omukyala omujjuvu ajjudde era mukyala Inzora. Mukwano gwange kyali kiyitirivu nnyo kuba ate embaga gaali masavu babagattira wali e Makerere ku kyaki yaabwe gye basabira eyitibwa Kampala Revelation Church wali e Makerere era mukwano gye bakubira ebirayiro ebibafuula omwami n'omukyala. Come on, kiss me on the collar, wano kubulago. Natabonta kulako, wano kumukono. Chandika umeme danger, kuno mukemo. Kansabete tukemwa kukola mukolo. Nzono kubere na mufuna kale. Yafuka senkulu mande wange jensula. Omwami yayambalira ddala essuuti ye eya Royal Blue suit yavaayo bulungi nnyo ne black. Ate era ne bagroommen balabika bulungi nnyo bayambala grey and black bamaids b'omukyala bannanga ate bo bakisusa bali mu fitting dresses zaabwe eza white nga zivuddeyo bulungi nnyo eza off shoulder ate baali bategeera kye bayita ennyambala. Taata atuzaalira omulungi Phoebe ne maama amuzaala we batyo beetikka muwala waabwe ng'ali wakati ne boolekera ku lutikko okubanga ate bamugabira omwami Inzora mu kyaki. Bannange kino kiyitirivu nnyo kuviira ddala ku nviiri makeup ennyambala kyali kiyitirivu nnyo. Esooka ddala yakola ekika eky'enviiri ekiri unique kyamugjayo emyaka gye kubanga abasinga bakola enviiri oluusi ne zibakaddiya ne zibakuza naye yatambulira mu sitayiro y'abawala n'ajjayo ekifaananyi ekyo kyali era mukwano ne makeup yali on point. Gawuni ye yali very smart nnyo yayambala long sleeved net gown ng'evuddeyo bulungi nnyo era mukwano yali ya Cinderella engeri gye yalinga kabebi ako kabebi pink kabebi girl kabebi Inzora akato kaali kakyali mu lubuto era mukwano yayambala ekika kya Cinderella okubanga ali comfortable waatyo n'akubibwa ebirayiro era n'afuuka omukyala ajjudde owa Inzora. Ennyambala yaabwe yali nnungi nnyo. Nteeka envumbo ku birayiro byange
nteeka envumbo okwagala kwange gy'oli era nkola endagaano naawe neeyama obulamu n'okwagala kwange gy'oli kyonna kyendi ne byonna bye nnina nkuwadde nja kukukuuma era nja kwagala obulamu bwange bwonna nkola endagaano eno naawe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Nteeka envumbo ku byaliro byange, nteeka envumbo okwagala kwange gy'oli, nkola endagaano naawe era neeyama obulamu n'okwagala kwange gy'oli kyonna kyendi ne byonna bye nnina nkuwadde nja kukuuma era nja kwagala obulamu bwange bwonna nkola endagaano naawe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Mukama n'abaterawo wagenda okubeera namwe Mukama gye bazimbira amayumba, Mukama gye bawa emirimu gye munaakola nga mulabirira ku lulwe nga mufuga, tufuga tukola, tufuga tuweereza, tufuga n'omukisa mwe guyitira. Njaga kuva wano nga mukimanyi nti Mukama amaze okuteekateeka olubiri lwammwe obunaabeera nolukitwala okikkiriza, sijja kukyewuunya nga Fibe asula mu lubiri kubanga Mukama amaze okuteekateeka. mukwano gwange olwamala okuba nga bakuba ebirayiro mu church webatyo ne bafuna ebifaananyi wabweru wa church era olwamala bayolekera butereevu e Namugongo ku reception gye baali bategese obulungi ennyo eyavaayo obulungi.
nga bagenda ku reception n'omwami we bakozesa emmotoka eziriko open roof waggulu era nga mukwano mu kkubo batambulanga balengera ku buli omu nga bebayimuse emitwe waggulu okuba nga bekkanja ekigenda mu maaso. Liko waabwe yali mulungi nnyo okukamala omwali green and cream yavaayo bulungi nnyo ate ng'ekintu kyali kiyitirivu nnyo. Abagole bali bagenda okutuula ku gazebo yaabwe bateekawo glass table emu eyavaayo bulungi ennyo mu kkala ya green era mukwano ne bateekako ne chairs ezavaayo bulungi king and queen chair ez'abagole kwe bali bagenda okutuula. Tenti zaali nnya eziri nnomo ne zivaayo bulungi nnyo. Era ng'abagenyi bwe bali bagenda okutuula bateekawo round tables ne bateekako ebitambaala bya green ne beetooloozaako obutebe bwe baakavalingako cover share za white ezavaayo bulungi omukolo ne gutandika mu butongole.
niwe ama niwe no, maji yangu na wanume, nifanye uchi kama ukiwashwa nikukume. Sema mama, niwe duka la vipodozi nikuvutie, funguo gari ya bosi wangu. Nyumba ya baba yangu kifanya ni bebe kama mwe mimi sitaki paka na panya vinazani, ninataka niwe mwafu nikipaka zikote ama niwe tawa Mukama gwobo tukulemberamu ekigambo kyo kye kiba kinywera nate. Wagamba nti ababiri basobola okutambula bonna nga tebakkiriziganyizza. Mukama mukkirigiziganya mubamu emirembe, nate era leka tulabe emirembe nga bwe wakuttedde obudde Mukama ne watabawo nkuba etonnya olunaku lwa leero. Kyetuva naffe tukusaba nate era tumazeeko bulungi. Okura baganda bange tuizire esanyu Phoebe omaite gye tuzwire the Lord is good. Usiwe mbali nami maikalia nikulabo uwe nami haki ya Mungu nakupenda. Mbalamusiza banaye mwena Phoebe n'omwami Zora tusanyuse, congratulations. Message gye bampadde bangambye nti mu church bagatta ne bagamba kuba obugambo buno mbuza wa mwami si bubo Phoebe era ndowooza oba osobola n'amatoka singi ku church bagatta naye omusumba agamba nti onoolekanga abakyala bonna n'oyagala ki. Kitegeeza nti abakyala obo badde nabo toyina obalese. Phoebe naawe saidi bagamba onoolekanga abasajja bonna n'oyagala ani. So ekitegeeza nti abasajja bawulina oba baani tebaliiwo. Kati muli ki kimu. Phoebe kwagala nnyo n'omwami kati omukwano kati tutandise okugabana kati n'omwami tumwagala. Zora webale kujja mu family bukedde family. Njagala nnyo Phoebe era ndi musanyufu pia nkakana n'okankana kubanga sikkiriza today mutufu it's a day God has made.
Nenga lwaki Phoebe namuteekamu obudde nga ndaba omwana ono oba yamukuza oba bazadde oba sisitawo bakuza bulungi. Naye abaana abawala batandika okuba nakyaringa nga baana bato from 2 years. Phoebe bamugambye ebigambo bingi kyemmanyi. Ne mwami Nzora tutera obutafa nnyo ku baana balenzi. Bambi nsaba okuuma ekitiibwa kyaffe eky'obufumbo. Bwe nawulira ku wedding ya Phoebe bwe yanga actually omwami Nzora bwe yapropose nga natandika okubira bakwano bange bali close. This is the time to tag on Phoebe. Whatever you can tag your company, whatever you can tag on your business, tag it on Phoebe right now. This is the time to shine. Let me tell you, omusumba wange mche yangamba, in marriage tetulina other options. Nti bwa nankuba oluyi bwa togeza n'okuba omwana wange naye nkugamba nti in marriage you're stuck. We don't have options. Inze omwami wange yangamba byonna bwe tunyigamu tunyige enkya we are continuing with marriage. In marriage we don't have options of quitting. Ebiseera ebyedda or you may look back n'ogamba maybe edda nasabanga Mukama naye nga certain prayers ziba answered because of my ways. But now omutima gwange wenekebera, I know how true I am to her, how good I am to her. Check your souls. Omanye nti if you're so true to your person, there is nothing ekigenda blocking a prayers zammwe. Munsi kasitoyiga okumanejinga ebintu bisatu ensonga ogimaze. Kasitoyiga okufuga ssente, noyiga okufuga omubiri, noyiga n'okufuga omukazi ensonga ogiwangudde. Gwe kasita ofuga amakaako oba togenda kusikira mpewo, bonna abasajja mubalabye ku masimu tunayogeraani tunalekaani. Nalaba mugagga wange kasita mukwano gwange Rashid Lukwako ng'agamba mbabuulire nvudde ku bakazi baganyi balemerera era bw'ogayaalira Juma amaaso gonna sooka ogakuŋŋaanya ogateeke ku Phoebe. Abasajja balemeddwa abakazi, abasajja balemeddwa abakazi. Eng'ensonga nno nyangu. Katonda ye yakola omukazi ate tolina gy'omuloopa. Lwaki n'atuwa n'amagezi ti bw'oba olina omukazi omuyombi olinnyanga waggulu akulagira wakuddukira kati omuloopeerewa. Phoebe nzi musanyufu, essanyu liviira ddala ku mutima. Yesu yeebazibwe. Katonda yampa omwana wange oyo gwe mulaba. Era byonna byonna biboogedde ne bagamba nti ate Phoebe agenda kunoba, ate Phoebe agenda kola atya. Omwana wange oyo mukakamu. Nganze maama we ate nze wuuno nafumbirwa ndi mwana muto kati nkaddiye n'okukaddiwa. Nga sisibangako migugu nti nobye. Omwana oyo gwe mulaba yalokoka nga akyali mwana muto. Nga Phoebe ayinza okutendereza entuyo ne gyagala okuvaamu. Eri mutabani wange Nzora ne Phoebe bebaza Mukama olwaliro bagasse buli wamu lyuma abadde anoonya munne kati Katonda akikoze. Amiina. It's your day of fun. All right. Akalulu kabagole banayisikawulira kale n'obutyo njogezeni simanyi wolindeko nzinze ndyerikandi ekyo kibadde kindeka kundi ikuwe mabutumu omwana tuwole sikubulomi bw'omukwano gwo era alikwetanga alimanjolula oba alimanya kanfamu ibebena iye oba otarara mutegeze iye oba otarara Ingawa supukuredi
abagole baffe abalungi banange kyali kiyitirivu nnyo bajja bakyusiza engoye ezavaayo obulungi nga banekaanekanye mu green. Omugole waffe yayambala dress ye eya fitting mu kala ya green eyavaayo obulungi nnyo ate era ne Mr. Nzora n'avaayo obulungi nnyo mu kaftan suit ye eyalabika obulungi ne ba grooming nabo bayambalira ddala kaftan suit eza white ate era abaana ab'obuwala bayambala bulungi nnyo ne banekaanekane. Zokufuna njagala nali maniteeka abamugala Nzora ekufuna mwana kuwana necha bakola batya bakuzuza nosawa neberunga byaddala bakolesa masaya yeshirinya abali mulamu muliwo atabakyusasiya kuliranga twegalangako omukwano gwompanye tena tose sirirabangako Abayimbi nga we twakugambye nti omukolo guno eno omwana yakibalansinga mu kwanjula wali abantu abanene abamuwerekerako we batyo ne mu mbaga tebambonekerera era ng'omuyimbi Irene Matovu yaliwo nnyo ate era ne Nakawero w'omwana omuwala omulala Susan Becky naye yaliwo nnyo ekintu ne basobola okuba nga bakikwasaganya okusanyusa kapeeno. Kusalawo mukwano banange webale kwagala Phoebe mukama abateremu omukisa mwagalane. Njagala okwebaza mukyala wange kaakano. Tuyise mu bingi okutuuka wano kubanga kati muggyeko n'erinnya lye kati alina lyange. Ya mukyala wange sikutwala nti oli wa bulijjo. Nagambye mukyala Fashion Palette nti sensaso yabadde ekolebwa mu Uganda. Waliwo we babadde babala mu ggulu ripooti n'etuuka nti waliwo malayika emisinga nga malayika eno nze agirina ku nsi neeno ye malayika yeeno naye kati ebyawaatiro biri mu mutima gwange bimpujjako obuwujji bwe biti. So nze ewange sikyasasula yaka akanyiriro kokka kaaka. Emikwano gyange abalungi mwebale kujja okuva ku mukutu ogwa TikTok mwebale nnyo okuva ku kyaki mwebale nnyo kutwagala famire gyennyingiddemu banaye mwebale nnyo kujja mwebale nnyo kujja ku mukolo gwaffe mwebale nnyo kutwagaliza siffe bannange temutugambako nti oba tulina kyetukola nedda naffe twesanze mulaavu okulabika nga tetwesanze ku mbaga tetulina pulaani yonna mazima tetulina bubi bwonna tetulina pulaani yonna wabula Katonda yatutadde kubanga bannange ila maisha yangu maseke michicha milena domenyo yangu na ya kuku mateke yanichenga kila siku kilio salini nicheke sina tenda ugali buburu ni mboga temeke nafurahi umeniridhia niwe na wewe kimwali maisha yangu mitiani izoisha maswali ukifika nyumbani familia mana hali sio shwari asubuhi mchana paka jioni ndo kula futari tena huku kwetu muda wote mateja wanatinga miwano yetu ukifua kumbuka kuvilinda huku kwetu muda wote mateja
oluvannyuma ne basala cake after speeches zaabwe ng'akabonero ak'okusiibula nti mukwano omukolo tugugadde ate era ekintu tukigusizza tubagaliza obufumbo bulungi obujjudde mukulike bebi omwana omuwala ate era katubasabire n'abalongo. Akalolo kalewa kale muweko katindu kale nabekyekyo mama ekyalyawo nkugambye awo wenyininyini byomukwasa egilasi okyusiza obulamu bwange obutuusiza wennabirasizobira byewuunyisa mukama byakola eyo keke ya tata keke yeyo. Tubagaliza obufumbo obulungi obujjudde wano program emikolo n'embaga. Phoebe webale kukulika mwana webale kuzaalira Nzora ebintu n'otabirwisa ate Mr. Nzora webale kuweesa mwana w'abendi kitiibwa webale kumumekingisa kuba nti muntu mulungi ayagalwa kwegamba no more that life okuba nti wife material ewaka si kyangu kuba buli mukyala kyanoonya ate nga atudde mu maka nga wampeta ddala. Tubagaliza ekisinga mu programu emikolo n'embaga mukulike bebi mweyongera obuwanguzi oba oliawo ne ku jubiri ey'emyaka 25 naye mujja kuba mugireeta waneno ku Bukedde TV tugirage butereevu nnyo. Omulungi andaba ezo ze zibadde highlights ku mukolo gw'omukyala Phoebe akola naffe wano mu programu Oluyimbalo naye ng'ate namwe ababeererawo Phoebe okukola emikwano mukwano gwange si kyangu mikwano gyo ng'ate mirungi nako keetaagisa. Ajja Tukulusumu yaliwo nnyo omwami JB CEO Infotrust Nacha Jomi bonna abasinga abayimbi mubalabye kyekyo kye bayita okuweewa abantu ate nga banno nga bakwagala ebituufu so mukwano mwebale kumubeererawo mwebale kumwagaliza ekisinga. Bukedde TV emikolo n'embaga nga sinava ku show ya Saturday tulina omukyala atuteekamu ensimbi ate era atwambaza gomesi ennungi nga zino presenter wenyambalidde wenti n'ennyuma ate gwe omugole ali eyo oli kuki onoonya gomesi nnungi onyume onoonya dress onoonya mushanana dduka bunnambiro California Plaza level esooka ojja kubanga mukwano ate ofunira ddala ekirungi wotuuka ku level esooka noonya bunoonya shop numbers zino eno IF08 ne IF07 ojja kubanga mukwano ate omufunira ddala bulungi nnyo. Celebrities abana balina care ate tebasobola kuwa lugoye nga mukwano terukufiti ngobanga terukunyumidde bakukkiriza okuva mu dduuka ng'oyambadde n'okola ki n'onyuma ate ng'omulungi anaba Bukedde TV oyagala mukolo gwo gulaga ku Saturday oyagala ku Sunday mukwano twesige ennamba eri wansi tuyina ne aba ushers abakola ku mikolo abaana abategeera kye bakola abaana abalungi ate nga basobola okukola ku mukolo gwo gumaking sanga guli unique nga mukwano bakola ng'abasawo kama executive ushers mukwano mutuwe emirimu tusobola okubabwa ekyo ekirungi ekitujjaamu ate era nga kyanjawulo ddala. Essaawa ziba 12 zennyini emikolo n'embaga Saturday ne Sunday zibeera essaawa 12 zennyini nga tukutuusaako ekirungi. Josephine Namakula ge mannya abasinga gwamanyi ga Kama Ozi mweraba.